Everything's cut, hand painted, edge paint. Real Louis too. We cut up 2 different bags to make sure we can get all of it. It's like 5,000 just in bags. Just that real fabric. Man, these are crazy. Hello guys, bawale kudda ku YouTube channel yange at Friday Shoes. So nelero nkomyewo n'engato empya. Engato eno gye nkomyewo nayo ya muzannyi wa mizannyo gimanyikiddwa ng'egy'ebikonde. Bamuyita Devin Haney. Ono guy munnange yasinze okumenya record mu history nti yasoose okwambala engatto ne costume nga bikozinga emitwalo 4 $. Imagine. Newunyiza nnyo naye kasooke mbalage bino ebifaananyi mwekkaanyi. Ndowooza munnange engato mugirabye. Engato eyo yakozinze ennusu $9 mu engato. Kati wabalabalamu akasente ke ne Uganda kaba kangi mwana wattu naye zinange neewunyizza. So zezino engoye ezimu zeyayambadde designer wano ng'agenda ku stage. Kampuni nnyingi ezimwambaza ono guy alina oluganda ku Mayweather. Mba njogedde mu bufunze jjajjaawe ye Michael Tyson ndowooza basinga mu wano yabadde mu dress room mwayambalira olw'ensonga nti fight ye gyeyadde azannya yabadde ya Sunday mweno wiiki yeno gye twatandise kubanga leero Lwakubiri. So fight ye yabadde ya Sunday naye nga mwana wattu yagiwangudde yakubye gayi gwe yabadde aliko. Naye munnange ono gayi muvubuka muto alina emyaka 22 naye alina ssente mpitirivu. Bukyanga mbeera osabangako omuzannyi wa mizannyo yenna asobola kwambala lugoye n'engato ne bikola emitwalo 4 $. Era ono yasoose okikola era record zo zaasomye dda era n'amunoonyerezaako yasoose okikola. Abalala bajja kujja tetumanyi naye nga era omwetegerezaawo muto. Naye nga munnange osubscribingamuko munnange n'opaka comment wansi awo no sharinga this videos cause munnange okikola kiba kirungi nnyo. Munnange kampuni ezaakoze n'engato zabadde kampuni 2. Mwabaddemu Nike gye tuyitanga Nike Air Force One ne wabaawo ne LV. Eyo kampuni singa kola nnyo nsawo baga bitwala tugende naye Nike most singa kola ngato naye nga yono yasoose okukolebwa engato ey'ebbeeyi mu nsi yonna. So yino fight gye yawangula on Sunday no opponent we gwe yaliko naye nga kubanga sagala byogera nnyo cause njagala mwetegereze kyembambawa. Era mu LA kubanga eno fight yabadde Las Vegas ya mu kibuga ekisinga okubeeramu ssente mu nsi yonna, ekibuga ekiteebaka.
So ze kampuni ezimuteekamu ssente nnyingi nnyo ky'oba omanya kampuni nnyingi nnyo yaze ezisinga ziba pakinze ku nsawo ye ku mpale gy'ayambadde ku gloves kwegamba era ndowooza omulaba muto alina omwana omu kwegamba ne famire ye bonna bagagga nga wenyinza okunyonnyola. So munnange yeno engato ya nusu kenda $1 ogiraba ng'engato esaaga ne mwana watu ya bbeeyi nnyo engato gye basoose okukolera omuntu ow'emizannyo mu bufunze kuleka zino ez'omupiira gye bakolera nga Ronaldinho naye n'omwana wa sports ebikonde ane Mayweather aliko tagikolangako naye nga era tojjanga okwo munnange okulaba nga video zange ozisharinga ne ka comment wansi awo neyanziza.